Lutuwe mutele supu mugamba mutya musibye mutya kasubire muri bulungi twabagamba tugenda basanako mitundu by'eggwanga ebyenjawulo wonna woli ekitundu kyo gyosula gyokolera ngenda kubeera nga nkulumba sayidi awo tubenga yetuwayamu mpolampola yenze password olunaku olwaleero tugamba Lutuwe lunaku olwokusatu tolina kubeera nga ogisubwa ensonga za kaadi zifuuse ensonga za kaadi abalala bagamba nti baselebuti basobola kubeera nga bakolera abantu abalala bagamba nti baloya bebasobola okubeera nga bakolera abantu kyokka ffe nga abakola mu entertainment amanyi g'abayimbi amanyi g'aba comedians n'abazinyi tugamba nti abantu abo basobolerako omulimu mulala gwe bakola naddala ogw'obuweereza olwanaku olwaleero nzizeko sayidi z'Ekyengera Nsangi n'ebitundu ebirinanyeewo bambuli balowooza Medard Lubega Ssegona lawyer wamu ne celebrity waffe Mathias Walukagga omuyimbi aliwo agenda okubeera nga abakolera aliwo agenda okubeera nga abagasa okitegera bulungi nnyo bannayo Honorable Ssegona abadde atugasanga ffe abantu ba Busiro abadde abagasa nnyo olw'ensonga zino wammanga ziriwa Honorable Ssegona ekisaawe kyaffe kyali kigenda nga bakitwala bannakigwanyizi yayimirirawo ng'omuntu n'akinunula wamu n'ekyebulenga ate n'olw'ensonga eyo tutongero kinoganya tujja kuyimirira naye nga twetiriridde Honorable Ssegona kati kyogamba Walukagga lwakyogamba nti tasobola nga ye tomuteekangayo kulaba obusobozi bwe bino ebintu si bya kuyimba buli omu tumuse w'asobola Walukagga abadde alina okubeerayo ku ggombolola n'abanga asobola okuba nti nakikwasaganya ekyeggombola so si kya palamenti lwaki ogamba nti Ssegona yasobola looya ate nga palamenti erimu abantu bangi abakola emirimu egy'enjawulo palamenti erimu abantu ab'enjawulo naye Honorable Ssegona wanjawulo wankizo kuba naffe abantu b'Ekyengera ne constituency yonna tumwenyimirizaamu Honorable Ssegona Medard njogerako nani nze Kawere Muhammad okuva Ekyengera Kawere Muhammad bwatyo bwagamba nze nga prosi njagala Walukagga agende mu parliamenti Walukagga mu parliamenti agenda ayimbe engalo zaki soko naye kubengala abo mudage kubengala engalo zaki agende mu Wakiso ateese ayimbe ne ku Wakiso nga tuli eri ku mapu waggulu Walukagga nga n'abakolera abayimbi bagamba tebatera kukola ajja tukolera ffe tumwagala nga serebu kibageza mugamba Walukagga jju wangi jju kale nawe kakule tukyali mu Lutuwe obusalamu alaykum muganda wange ogamba otya yahe kino kyetwafunye tetukirabangako omusajja agenda alunde kyekyamazima emyaka 15 tugobaganya musajja amaze emyaka 4 nga afuga ate omusajja atuliko myaka 15 akyagala n'etaano emirala gabaaga 2 anedda ffe tugamba nedda twafunye omusajja naye kirungi musiime omusajja gwe twafunye musiime bamusiima kati ow'ekitiibwa tumutadde ettale kiregeso gamba Walukagga jju Ssegona genda omusajja Walukagga agenda kutwala Busiro East ku ntikko oyo Walukagga buli kimu ajja kikola abeera ku struggle buli wamu abeera n'omukulembeze w'eggwanga njogerako nani ono oyogera n'omukulu Mutoni Bumaali okola ngani wano yenze sebo nze ndi kyemaani wa bodaboda gwe kyemaani wa bodaboda bulungi nnyo bonna benkulembera bonna bali mabega wa Walukagga era omusajja tugenda muno okunoonyeza akalulu ku bwereere oyogera Nalongo kawunya mukulu wa Nalongo bigulu ne Baffese Kibala Peter wangi kyama gaddemu bulungi tukawulire bulungi obana tokategera bulungi banda sikategera bulungi soko gansirire Nalongo kawunya mukulu wa Nalongo bigulu ne Baffese Kibala Peter ensonga za kaadi zino za bulungi Walukagga ne Ssegona obitegeera ate kakati ate ogamba otya Walukagga yafunye kaadi yate omugamba kyolina kyomunoonyerezaako sina kyemunoonyerezaako obadde omunoonyerezaako olowooza anaakola taakole nga lwaki takola abadde akola nga tannafuna kaadi ate kafunye kaadi asobola obutakola namujja namwogera kyoyogerako oyogeraki Walukagga mu katale kaffe Kyengera Daily Market yatukolera kakati obadde oteesaagwe Ssegona y'omukolo otya kakati ate y'omugamba kyabadde atukoledde ekigweyogera byatukoledde mu katale Daily Market Kyengera nze ndi kukwani ku Walukagga Eva Smart kati obadde oteesa Nalongo mukamba omulabe Nalongo nze ssentebe w'akatale ssentebe Ssegona omulaba Walukagga omulaba bonna mbalaba kati sooka mbuli etaata kaadi bagiwadde Walukagga olowooza ani abakolera ate Walukagga babeera bamuwadde kaadi tutambule ne gwe bawadde kaadi anti walobanga kaadi bagiwadde nga naye mwana tagenda kukola tewali watajja kukola abajja kukola abaddeko yakoze abaddeko era naye akoze byakoze n'alimako n'akomaawo kiregeza mugamba nti agende bamugobye tebamugobye bamugambye adde mabega woono gwe bawadde kaadi naye alowooza anaddayo anaddayo kunaaba kusalawo okwo anaaba asiiwuuse singa taddeyo bagamba baserebu tebakola gwe omulinamu essuubi Walukagga ajja kukola njogerako naani ono
Mabirizi Johnny Boss. Mwami Malibirizi ensonga za kadi zo zitegera bulungi. Zitegera bulungi. Abantu babawadde kadi abayimbi bejjumbidde okubeera nga bayingira mu byobufuzi. Yes. Kadi bagiwadde Walukagga olowooza ku Walukagga ne Ssegona aliwo anaakolera abannakyengera n'ebitundu ebinaanyeewo. Twasazeewo Walukagga ajja okusinga Ssegona. Ssegona muntu mubi nnyo mukopi tanekyaddiza balonzi be. Ssegona mukopi nnyo. Okakasa. Nnyo mukopi tanekyaddiza mu myaka 15 wadde katenti. Wadde akatebe wadde okudda mu bantu ba wansi abeebuuzeeko fe mu kulonda twagala baasoma nnyo katwagala bataasoma. Mwagala omuntu agenda kukolera abantu. Omuntu asobola okukolera fe twagala baasoma twagala muntu akolera. Naye bagamba baserebu baba tebamanyi bye bagenda kukola mu paaliyamenti olowooza Walukagga n'abayamba. Ajja kutunula kakasiza kunyenda ajja tukolera era. Walukagga ajja kukola waawa. Eza gogamba Walukagga jju. Walukagga jju. Olaba ekyogamba nti no yasoma kituyambye eki ekyogamba nti no ate munabye gundi ogambye nti no lawyer bituyambye eki tewali kyebituyambye. Kitegeeza musiraamu ogamba Allah subhanahu wa ta'ala abayamba bawe Walukagga yali waggulu ku ntiku. Singa abadde lawyer nga mutuufu lwaloyera nga yasoma essaawa zonna ndibadde tayogera byayogera kubanga lawyer yasoma. Ssegona byayogera biringa by'abatasoma. Webale nnyo sinze ekyogedde gwakyogedde ensonga lwaki mbagambye bwentyo omuntu ekisooka yasoma lawyer alina ebitabo wandigambye nti wagenda mu kibiina ekyo n'ogamba nti ogenda kugoberera consequences n'obukwakuzi bwe batambuliramu okitegere bulungi baba tebakuwadde kaadi nga n'ekibiina ne season eyaggwa mwayita mu kakungunta ke kamu gwe lawyer ate leero batakuwadde n'ovaayo ne weemulugunya n'oyogera na bingi n'ovaayo ate weesimbewo nga independent. Walukagga abeera akusinga wasoma webale nnyo muganda wange oli wakabe jankubuuzeko taata aweetereza vibe ziri waggulu nnyo. Vibe ziri waggulu nnyo era nga wabimanyi. Oli stadium boy. Njogera n'ani ono? Oyogera Katongole Umaru. Katongole wano okolawo ki? Wanino mu katale tuba tuyiribirawo nawe obimanyi kati byafuuka byakuyiriba. Okolera mu katale ekitemu? Wano ekitemu wenyine mu sento nga obimanyi. Ensonga za kaadi zo zitegera bulungi? Ensonga nzitegeera ddala. Abasajja basaze ne bagamba Walukagga nga tugenda okuwa kaadi. Walukagga ye kaadi. Olowooza Walukagga ne Ssegona aliwo anaakola? Ssegona yandikoze nti oluzungu alumanyi biki kimbuloya naye essaawa zino kati eno weevu gye tulimu yankyukakyuka ate nze ne musajja yakola history. Kakati wakola history? Nakola history advanced level French Revolution okitegeera nkufuna. Kakati ekiriwo Ssegona emyaka gyafuze gyegyo kali emyaka giyiseeko giba gimufuula dictator asooke awemu ne ku baana abato okitegeera abaana ato beetambule bulungi abaana naye nawuye agamba Ssewombo amusinga emyaka. Kitegeeza ogamba nti Walukagga yaba agenda mu parliament? Of course Walukagga gye kubeera byazenga akola mu biraba namu. Kati olesero oyogende n'omuyimbi muganda wange. Lawyer asooka addeko ebbali kubanga era obwaloya bwe tebutugasizza nnyo emyaka gyabeereddewo. Njogana na Eva. Kati Eva sooka ombulire ensonga za kaadi wazitegedde? Bawadde Walukagga ne baleka Ssegona lawyer. Olowooza ku Ssegona ne Walukagga aliwo agenda okukolera bannakitemu? Abaali wadde Walukagga. Bawe Walukagga. Olese lawyer yasoma ennyo ebitabo n'owa Walukagga Eva. Si abaddeko? Yabaddeko. Kati yatukoledde ki? Talina kyabakoledde? Sikiraba. Ssegona talina kyakolezze wadde n'ekimu? Talina yakusa lubuto lwe. Njogerako n'ani ono? Swagger boy bad man. Kigumize. Okakasa? Sooka ombulire ensonga za kaadi wazitegeddeko? Nabitegedde. Walukagga bamuwadde kaadi ne baleka Ssegona. Olowooza ku Walukagga ne Ssegona aliwo ayinza obakolera abavubuka? Era Walukagga gy'abikola okimanyi masavu. Walukagga gwe mwagala? Naye ate muleke lawyer mugende n'omuyimbi. Ate wano tuli byalwanako twagala baliko. Temwagala ba lawyer? Mwagala bayimbi kati? Ategeera ffe abakwata zizugu zino. Musolo Mike. Yegwe mwami Mike. Musolo Mike. Newo taliddamu taata. Kati sooka ombulire muganda wange. Mwami eryo Mike. Sooka ombulire bulungi Mike. Mwami Musolo Mike. Mwami Musolo Mike kale ndyogedde Musolo Mike. Kati sooka ombulire. Mwami Mike. Olowooza kaadi ya NP bagiwadde Walukagga. Walukagga yanaakola oba Ssegona yanaabakolera? Si Walukagga nawe kyawedde okirabirawo. Oba mulimba nga mwagala music we? Ate kati nga tulimba biki? Oleke lawyer ogende n'omuyimbi. Ati kati kyekyo. Lawyer kati lawyer olaba. Sikudda kumukogera bine nga Walukagga ye kyekituufu yagenda otukolera. Sembere ennyama ndaba ebisse ekkubo. Ennyama ebisse ekkubo. Ogamba otya muganda wange? Gye ndi ssebo. Ebitambula bitya? Mpola we bityo. Njogerako n'ani ono?
ne mwami Sebuma Moses omutemi w'ennyama asinga omutemi w'ennyama asinga ne buwali kugombolola kati sooka ombuli ensonga za Kaadi waziwuliddeko ensonga naziwudde bulungi Walukagga go bawadde Kaadi ne baleka Ssegona gw'olowooza ani agenda okukola ku Walukagga ne Ssegona oyo Walukagga teri kubuuza kulala toyogerera okubanga music wa nyuma twagala busobozi nedda ssebo Sebo Ssegona myaka 15 nze simulabangako ng'ateesa n'okuteesa Ssegona okakasa nkakasa bulungi nnyo simulabangako ng'ateesa awuze yabba yababba simabye ebiki yanziba yababba agenda agira amateeka ge kasita alina omulimu gwe kitegeeza ogamba Walukagga abeerewo Ssegona agende Ssegona kasasira agende